Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256? Mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumbamu omuceere. Mu nfumba eno gy'ogenda okulaba, basinga mutera giyita ya piraawo. Piraawo oyo ataliimu bifi. Omuceere tugenda kugukyusa gubeere gwa bulawuni. Tubeere nga tutandika, teeka essefuliya ku kyoto, teekamu ka butto. Butto wakyamuka, teekamu obutungulu. Obutungulu bubeere nga buwerako, kuba obutungulu buno bwe bukyusa omuceere ogwo ne gukyuka kka ne gufuuka ogwa bulawuni. Buteekemu obutungulu, buleke bukyuke kkala, eh, tobusiiriiza, aa, just bukyuke bubeere bwa bulawuni ddala ddala, bulawuni yennyini nnyini, eh, tobusiiriiza. Kati nga bw'obulaba, oleeta amazzi, beera ng'oteekamu amazzi, tandika n'otuzzi tontono bw'otyo, sigala ng'obukuba, bukube, bukube, bukube. Olina okubeera ng'obukuba oba ng'obutabulamu, eh, butabulemu, tobuleka, otabulamu ng'era bw'oyongeramu otuzzi. Kwega obutungulu buno obukozesa nnyo amazzi. Otabulamu, otabulamu, otabulamu nga bw'oteekamu ku tuzzi, n'otabula, n'otabulamu, n'oteekamu ku tuzzi. Ogenda kulaba obutungulu bugenda kumenyekamenyeka. Kati n'oluvannyuma osobola okuteekamu ennyaanya nga bw'olabye. Kati beera nga ennyaanya nazo zitabulamu, zitabulemu. Eh, kati leeta galiki, tumuteekerewo awo galiki wamu n'entangawuuzi. Teekamu akatangawuuzi mu muceere, kalungi nnyo muceere ogwo, naddala ogwo gwe tumanyi ng'ogwa piraawo oba gwe tukyusa kkala ne gufuuka ogwa bulawuni. Mu nfumba eyo nga bwe mulaba, beera ng'ofumba nga bwe nfumba, omuceere gugenda kubeera muwoomu. Teekamu kasukaali bw'oba osobodde, naye kasukaali kabeere katini, oteekemu n'omunnyo, togwerabira. Osobola obutateekamu sukaali okinaba kinaakulema, naye oba osobola oteekamu kasukaali nga katini. Omuceere gw'otaddemu kasukaali tegusobola kufaanagana na guno gw'otataddeemu, ekyo nkubuulira. Teekamu green pepper oba omulina, muteekemukko. Kati tupime amazzi. Tugenda kufumba kiro, tugenda kukozesa ebikopo by'amazzi 4 byetugenda okuteekamu, olw'ensonga tufumbye kiro y'omuceere. Amazzi ntaddemu agookya, kwegamba gangu okutokota. Omuceere nfumbye kika kya super, nfumbye super, super, eh, nfumbye super yoyo. Beera ng'omuyiwamu kasa amazzi gatokota, beera ng'oguyiwamu omuceere. Omuceere guno mwangu nnyo okufumba. Abasinga omuceere gubasumbuwa, naye omuceere mwangu, emmere ekyasinze okubeera ennyangu. Ekikulu kya byonna, gupimire amazzi, ekirala omuliro, bye bikyasinze okusumbuwa omuceere. Kakati fuba okulaba nga omunnyu gunoga, osobola okugulozaako awo, n'oluvannyuma n'obikkako ne gutokota. Kati mu kutokota wano beera ng'otabulamu, tabulamuko guleme kukwata, gumanyi okukwata wansi. Tabulamuko, oluvannyuma obikkeko, guleke gutokote. Kati bwe gutokota n'olaba nga amazzi gakalidde, nga gutandise okulabikira ddala nga bw'ogulaba, beera ng'ogutabulamu. Bw'omala ogutabulamu, guggyeeko ku kyoto, kendeeza omuliro. Bw'oba osobodde, amanda agamu gayiwe ku lusaniya waggulu, oba olina olusaniya olubibibi nga bw'olaba, olekeko omuliro mutono ku sigiri, n'oluvannyuma guzzeeko bw'otyo nga bw'olaba. Awo genda okole emirimu gyo. Obala eddakiika nga 10 ku 20, n'oddamu n'ogutabulamuko, ogubikkulakokko nga bw'olaba bw'otyo, n'ogukyusaamukko ogw'owansi ne gudda waggulu. Ogutabulamuko nga bw'ogulaba. Ndowooza ogulaba gukyuse ka kkala, gufuuse gwa bulawuni, olw'ensonga nti obutungulu buli bwe bugukyusa nga bw'olabye. Omuceere mwangu nnyo okufumba, nnyo nnyo. Kikulu kya byonna kutunuulira muliro wamu n'amazzi. Nga bwe nkugambye nti kiro y'omuceere egenda mu bikopo by'amazzi 4, tosussaamu, naddala ng'oyo super. Kikulu nnyo mufumbe bw'otyo. Gugenda kubeera muceere muwoomu, gugenda kukala bulungi, gugenda kuwoomera, temugenda kusigalamu wadde katungulu konna akasiiridde nga bw'ogulaba. Kwegamba olina obukuba nnyo obutungulu muleme kusigalamu. Ebyo ebibeera bisiiridde, ebibeera birabika, tebiba birungi kusigala mu muceere. Fumba akaceere akayonjo ate akawoomu. Kyekyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.